yakuba omulanga nti omusajja yamulekawo. Njagala message yenu egende ku buli mukazi yenna. Buli omukazi yenna, yenna ng'oli mu kasekita, olinamu akasente. Oli musumba, oli munnabyabufuzi, oli oba munnamateeka. Kasita obeeramu evvako ly'okuwasa omusajja nga gwo sponsoring omusajja, firimu zigwa zityo. Pastor Manje yeewaana nti alina eke 47. Naye nga Pastor Manje olaba omusajja oyo yali asobola okubeera naawe ebbanga eryo lyonna ne mulina abaana. Ku nfaanana gy'ofaanana Pastor Manje eri. Ebintu byakwesiiga bizigo. Ennyindo ekulinga kisooto, olinga zino bigato bya ssandaka. Ofaanana nga musajja yennyininyini just ekikwawula nti just kizigo. Odda mu kkanisa n'okuba eddoboozi libeera ng'ejjembe liba lyogera. Omusajja tasobola kubeerawo. Manje eri omusajja alina okubanga yakwenda yendako dda. Gwe kennyini omusajja omusibirayo. Osibirayo omusajja mu kisenge. Omusibira ebweru ku gate. Mbulokuba oli pasta. Omudisa nti olina simanyi connection ne basali musale. Ebyo tebikuuma musajja nti olina connection ne gavumenti. You can never keep a man ng'ogenda ogamba nti you're fully connected to the ENRM government. Oba oli mbuzimu. Kankwe ekyokulabirako kimu. Why do you think Mama Fina tali mu bukumbo butukuvu? Munna ENRM lukulwe asinga okwagala ENRM. Wafuna alina okufa oba ali awo ali matanka ne babitekisi. Mpa omusajja kati azina Mama Fina currently waali. Ebyo ebikazikazi ebyesiba ku Museveni ebyo bwe siba yindi wa ENRM njja kukubira ssale. Ofundikira oli munna bw'otyo. Teze mundu ezikuuma ewa mwezo. Teziira kiyinza kukuuma musajja. Era omusajja ajja kukuzaalamu akuddukeko webba. Buli mukazi ayeesiba ku Museveni ti Museveni ze wanukola we. Tosobola kuba na musajja mu nyumba ekyo nkikubuulira. Okuggyako nga n'omusajja gw'olina lumundumundu alimu ka pisito mu nnamagye. Naye omuntu wa bulijjo. Tosobola kuba na musajja gwe Manje ekyo nkikubuulira. Mbo ngena kubira sali. Ngena kubira omusajja ya miansa ya miansa. Abasumba ibacha sinzo kuba abavu. Manya ababi. Omuntu afumbira omusumba. Abera mutabu. Yenyini owo musumba abera mutabu. Waluwo mwana limo gagamero na mula boyo makula. Abera gamo vikundi bia gagamero ya wasaka. Uyu mwana kiswa kwa wajida makula. Limo mtu wa gagamero nda ibata nikobi gagamero familia bikula inyo. Nimwe ma yali muyara ngali yao jasi yawe ya nonya za tube. Makula waza itereke dati ni gagamero family. Makula waza reke rat. Makula yali inge mesi. Zofara baza siku wanko video nenu ma makula. Kuba mani makula waza just a mesi rat. E moose. Mulusi tu chita moose. Yali mesi mungagamera. Ate wano mesi. E mesi sobro kubele mesi zi ordinary inteno mesi. Nemese yegene na maso kubira nga njafo nga te ne mviri zino egira lujjuru abulu agundi omanyiru no lujjo zino zitugiria kwa mumbwa makula bwacho yalinga zine zine zobe zaba itasibanyi olujjo rogira ke mumbwa makula nga bafi side zeka we nga lwateka mu choto bwati na biranga asobola okochesechi mviri we ni makula got we nafuna paka video ndi makula ye mukazi kali ndi makula ya biranga bugaga mero family ndi mukazi wabo jingo nagamba mukama wa amani kasindi ko muwali wono mu family y'omusajja okubanga lyabona abone deyo mugagamero family ya uraje abadde agene nule walise mukabujingo kabayiro nuliramu. That is why the siku ba makula ko makula ino techali eta chali na mese mese bwegeje nyonge geje dembwave fuka mende so makula yali afuse mende so emende mukama najibulula legende yingiro bobulamu kwa pastor pastor maze banga nga baba abanja kuwagirawo mende. Always on I will have to count on a man. Is this said as I'm to be babi? So big up a man anyway, your name akula. Sikubanga kochi manyi kuva mu gagamero family nkwagala nnyo weya weya. Tochi ali mmese wafuka men. Ngambe mmese we beyange bonye bonye nnyo. Ezimbuluka n'ebizibu n'okubanga enjala. Nefuke mende. Eri chali mmese yali mende. So twasindike mmese. Watu wasindike mende bulamu bwa pasta mujingo. Ekumyo sente obwekimu ekyekkumi. Kyasibya ababamu. Era nze tuva basikuba makula. Sikuba makula abasumba be basinga okuba n'ebizibu. Abasumba bazinga ate ne mukazi wa bujingo nawulidde for your information nache nawulidde mukazi wa bujingo oli Teddy. Teddy.
waliwo omusajja kavubuka akamuliko naye that is exclusive, sijja ku byatula kuba she is single. Ata obulaifu yayomba nyongera bya she is really single. Kata basajja kumwogerako munnange oli ge basuulawo oli mama guni yakola guni osijja kumwogerako naye mani karenti libambi she is very single one. Noji saachi yanaze okufunayo omusajja akubeera mbogerera bogerera. Saze we speak all one boru galo lulio lwa bayita luntevunya. So she's all right. Tari munyo buzima she all right. Kende bujinga ali ali all right. Nenga abasumba tubabulira. Relationships muziveko. You saw what happened to my sister Judith Babide namugamba. If you keep on saying yes ubeera nange. Any lyrics? Eh? Yes ubeera nange nenga ochogera ina lyrics format. Yesu ebanga lyonna azze buli muntu amwepatiikako abo bonna baprofets bemwogera ba Yesu banabbi Isa baani tayima azigaamu nga bakoowu talina kyayinza kukuyamba ate ojja weetegereza omukazi yenna atwala omusajja nga alimu kasikando nti abadde wa gundi. Uganda has a reputation it ends in tears. Uganda has a reputation it ends in tears. Olw'ensonga Judith Babia yali awasiwa omusajja oyo abantu bagambanga nti nno omusajja yali wa munne. How did it end? The same thing applied to Manje. Abasumba relationship muziveeko. Waki Kayanja awangadde n'omukazi we? Kayanja awangadde n'omukazi we kuba akimanyi nti weri Kayanja more abirumbine by'okumolestinga bano abantu church boys. Nti wabalayi kubakwatirira kwatirira just o emini omukazi yabigumidde gumidde. Ye mukazi amanyi ebyamabi. Kayanja kesi zizi zigambo Kayanja mubuzi mulabo obutambya abantu bagamba Kayanja abadde abakulusanya naye nga te okubeera omusiya si kibi kuba that is a part of someone's human rights n'okubeera ng'obeeramu n'ebyokola nga ggwe naye okubeera ng'obakulusanya kifuba ebya Kayanja bya kifuba. It is different from Chris Mubiru. Chris Mubiru yakuwa essente n'akuteeka mu kiboozi n'okigula n'akusandako omuniyo. Naye Kayanja yeja saagamba mbu balimu bino ebintu byebagira simanyi afuga gundi naawe abaana amavinyo ne bugenda esayibu ate mwegendereze nyo abavubuka abaakulya ku kanisa ya Kayanja wenge gye baataningamu abantu abasinga sipri abantu bonna abasinga bonna abanayitiako ku kanisa ya Kayanja gy'obalabira balimu ebintu sibategeera laifu yaabwe awe Uganda obuba tewasema. Oina life era gyotambulira mze buli mvuka alina timing alike wakayanja mutya. Era basinga bali mwetigo. Kale nga abasumba mbavaako. Nabagambe video egenda kubeera precise. Abasumba mbavudde ku nemba warning relationships muzivire kuddala. Muzivire kuddala. Muzivire kuddala manje zivire manje ina kubeera na musia as best on your appearance. Zali manje olina Lesbian mwana mfano kana solo funa ku sexy wanu hilo kwa bulungi manje lize kumfana yo last ufana dia oliva danda na bali abasajja ba Don Gagan just of want bakuyira ke kino mulache nagisi ne obiranga skin go complexion ya bula da weyo yirusa yirusa na ila sta olina kubanga okulusanya bu baby buli obu bi wanu no jamu hilo po solo kuba bu baby buli obu akabi ya manze sikula sila ba muva kule nalu nalu inza kubira mbubu na ndubugo kulinga ante kama mokama teli musajja inza kuzina nga kuzina kwebaza chani guobo gulira kale mokama kuwa musajja omula chikula ganti na ibe musaba biba balimba lasta manji biye musaba biba balimbe Uganda teli muntu wakugumida wetu inza gamanjo no mugu mivutari uo nebe musaba biba balimba zino mbabu ulira teri musumba debu kabugembe nakalabe kalino kainuru walu lade kata nisoko tinkiza teri musumba gumide Uganda bonna weya weya bugemba gezo okumala bise bugemba gezo okulaba omufalisa bie kubie mwe bituli nagamba kafunera lisa okateka musebo gundi balu nyimbabo naba sumba Uganda be kuniza bwe kuza teri muntu alina kitufu kitambule zumende mbua tiba kulima walu musumba izo kuja maso na omuze tewali. Jackson isenyonga inakata panike wakali kavamu amiga kali yawe kali inga kalwade kamula namna uka wakafundide mango ya kafundide mango omu kazi. Kali mekubira. Wolo chine chivufuka chivuka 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 chivuka. Uyo gai ya foyu ya lika munga mandewe bisumba. Chindele chubu zaabu zira. Nila bandanga ibina Uganda buliba siru. Mwa mwa.
si mwenda nebisinga muri bisi ngo jenga nsumba nyizo kukubuye atumya bu grace card nabo wayo bo million 2 zajja mu ku TV we busoroti nazine niyo ngo ngamba munoyo pasta pasta bonna ba pasta be Uganda bafu nkugabinze ni gwe muwana kajalinga alikombo laba mani bujingo azina mende ya Gagamelo luzi.